Bwechitio na tenku buza ko wasi zotia omulunji ampliliza wabali kwe kumina ku PROJOURN Media TV gwe atana wako subscribe inga kwa kusabonge ni maso. Ochikole mbwangu nyo tusobole okuongira ya maule gafe aga entertainment sakuna gaga sports gasange ku PROJOURNmedia.com wali amaulile amalunji amanyuvu enyo gota sanye kulawikanga muganda wange mwenye naze. Ogenda maso osuwe nyongero kutegeza atera okumatiza ntino omuchala amanyikidwanga Justine Nakamatte avudeyo. Anjaga loku okujukizako emabega katono ya vayo mu biri abiri nategeza na gamba nti etaka omukulu Robert Kyagulanyi senta musako n'abantu abalala kweba tudde abantu unga ebikumi kumpi bibiri nokusoba bagenda maso nokulabika nti natera batula mu kifo kino emagere eye nyini jamumanyi omukulu Bobi Wine Robert Kyagulanyi senta mu jansinzira okulabika nti natera jatula awamu na makage ne mchala we sako n'abanabe omuchalo no Justine Nakamatte yavayo nategeza na gamba nti etaka lino bali tuddeko na yesilia bwetaka lino lyage na maso neri mubwebwa jajjawe amanyikiddwa nga Akula Ssematimba atakyaliwo mu kiseera kino n'olw'ensonga eyo avudde nategeeza nti Bobi Wine saako n'abantu abalala abaserebrities bonna abatudde ku ttaka lino ettaka lino siryabwe bwatyo n'agenda mu kkooti n'asobola okulabika nga nate awayo omusango guno basobola okulabika nga nate babako engeri gye bagukolamu asobola okulabika nga abantu bano bavaawo nga January oba gatonya omwezi guno gwenyinyinyi nga ennaku z'omwezi 19 omusango guno gwage na maso ne gutwalibwa mu kkooti Nakamate nasobola okulabika nga natera ateeka omusango guno eri omulamuzi abeko ensonga zaayogereyo omulamuzi amanyikiddwa nga Kaweesa Isabye yagenze maso n'ategeeza nti talabawo ensonga lwaki bano abantu bagenda maso n'okulabika nga nate tebawulira musango guno oba tebakwasaganya nsonga zino eza Justine Nakamatte navyo n'ategeeza nti tanaba kulabawo nsonga ya amanyi nnyo lwaki bagenda maso n'okulabika nga natera tebawulirwa bulungi nnyo okulabika nga nate Nakamatte bamuwa amatu basobole okumuwuliriza ensonga zino zikyagenda maso nja kuba natera nkwongerayo nkutegeeza naye kyenjagadde otegere nti omukulu ono Bobi Wine bagala kulabika nga natera bamugirawo ddala okulabika nga nate vaawo mu kifo kino si ye yekka wabula n'abantu bonna abatudde ku buloko zino 19 sako ne 19 bagenda kulabika nga natera bagobeba kutaka lino lye batuddeko erye Magere lwaki omukyala Justine Nakamatte agamba ntino ettaka lino lyamuweebwa jajjawe yagenda maso n'amuva ku maaso amanyikiddwa nga Akula Ssematimba yagenda maso n'amulekera ettaka lino n'ensonga eyo asaba abantu bonna mu bbanga eritali lyawala basobole okulabika nga natera bava ku kifo kino omusango guno gukyagenda maso n'okuwulira kkooti tujja kuba natera tukutusaako ddi lwe bagenda maso n'okulabika nga bawuliriza ensonga zino oba baziteesaako mu bwangu nnyo ddala tusanye kulabika nga nate ova ku PROJOURN Media TV kubanga ebirungi tuyina bingi tovaawo tuleta ebirungi bingi nnyo tosanye kubisubwa wekumire ku PROJOURN Media TV nja kuba natera nkwongera amawule gaffe aga entertainment sakuna gaga sports gasange ku PROJOURNmedia.com wali amawulire amalungi ate amanyuvu ennyo gotasanye kulabika nga muganda wange mwanyinaze ogenda maso kamala sokonyana okutwamazze tovaawo kanzije.